Mu UNRA processes tuyinamu ebyapa ebisuka mu 2,000 biri ku stages nyingi. Lwaki tetunabimala? Kubanga omuntu bw'aleeta ekyapa kye nga tusalako oluguudo we lugenda okuyita nga tetunasalako okukola subdivision, tumusaba aleete ebbaluwa za LC, aleete oba identity card ye. Tusaba ebintu bingi, tulina checklist. Oluusi omuntu agenda n'aleeta ekyapa nga byonna tebiriiwo, mulimu ebimisinga, ne tumugamba ddayo okompletinga record yo. Waliwo abajja mangu ne bakompletinga ne tukola subdivision ne tumuwa ekyapa kye. Waliwo abalwawo, waliwo abalina okugenda mu NIRA bafune identity card eyo oba owa LC aluddewo okusayininga. Bwe bamaliriza bwe babireeta ne bicompletinga, then they go to the next stage, eyingira mu stage eya lands. So it is a constant work. Birwawo kubanga emirimu yo mingi eyokukola that subdivision. Ate tulina okusindika staff baffe bagende ku site kwenyini tukakase nti ono aleese ebipapula yenna nyini ebintu ebyo byebiriwisa subdivision. Ekye Kampala Jinja Expressway processes zitambula. Omanya abantu batugamba nti muludde kubanga luno oluguudo terulinga zino eza bulijjo ze tuyita conventional road ze tukola, kubanga luno lugenda kuzimbwa a developer under a PPP, public private partnership. Omuntu aleeta sente ze, government neteekamu eza government, and then the road will start. So that partnership, your government private partnership, ina processes endala ezitalinga eza procurement eza bulijjo. Bwe tuli kati twafuna clearance ku obukakafu nti bw'oleeta bwe tuwa contract ojja kujjamu sente zo, and that was a very important stage nga ba bidders bagala that assurance bajja kufuna mu sente. So that letter of support was cleared by Attorney General, na clearing ne partial risk guarantee. Tulinda kati clearance from the Ministry of Finance, but government kati you can proceed to where to get them stage, almost one of the last stages, evaluation of bids. That's where we are at. Tusuubira omwaka guno nga gugenda kugwa, tusuubira nti by December tujja kubanga tufunye oyo na developing oluguudo. Masaka ebyuma tetwabijjayo, ebyuma biri luguudo lwa Villa Maria kubanga it's also part of Kabalasoke Villa Maria. It is part of this project. Twatandikira eno tetunagenda ku main road okuva Masaka ogenda emutukula. Esente zetusasula bannannyini ttaka tuyinayo amabanja tetunamala obbasasula, and of course bannannyini ttaka beemulugunya kubanga batuwa ettaka tetunabasasula. So twawandikira Minister wa Finance nga tumulaga ebbanja lye tuyina, tulabe oba tuyinza okufuna esente tusasula abantu emirimu gitambule. Thank you very much. Thank you, sir. Ebyo ekikulu nti buli kyapa ekibadde kijja nga kiva mu MDA oba mu UNRA okujja mu ministry waliwo ekitabo. Ba principal assistant secretaries bawandiika ebyapa ebyo ne babirecordinga kubanga biba bivudde bweru era ng'ebyapa ebirala byonna. Okuva General Katumba lwe yancontactinga mu February nendagira aba ministry tutandika okunoonya tulabe ebyapa biri luddawa, kubanga UNRA yali egamba nti ndowooza ffe tulina oba ffe tulemesezza. Ne mukirabye nti omulimu gw'ebyapa mugazi, waliwo ministry byekola naye waliwo ne local governments omulimu gwe zikola nga physical planning ne district land boards. Minutes ezo nkulu nnyo okulaba nti ekyapa kigenda ku system.
ate n'ebyapa ebyo birina okubeera nga bisasuliddwa ensimbi ez'enjawulo ezeetaagisa oba gye tuyita emisolo gya gavumenti. Kati ebyo singa biba tebinnatuukirizibwa kiba kizibu ekyapa okuyitawo okubeera nga kiggwa. Naye kye tubadde tukola nti buli fayiro ebeera deferred oba egaanibwa mu sisitimu yaffe eddizibwayo ku UNRA. N'ebyapa by'abantu abafudde simanya bano baasenguka tubizaayo mu UNRA. Kitegeeza nti UNRA nga agency eba etandise omulimu ogwo eba erina okunoonya erabe ng'etuyambako omulimu ogwo okubeera nga guguka bulungi oba gukolebwa. Kye tusabye omulimu gwa gavumenti okuba nti egula ettaka oba efuna ettaka erikolebwako projects guzzibwe mu ministry ebeere nga ye coordination center. Kubanga kati we tuli buli agency eyagala ekole, buli agency ekola gwayo ne bajja ku byapa abantu oluusi ffe tetuliiyo bakozeseza ba contractor oba consultancy eyinza obutamanya mugaso gwa kyapa na bwetaavu ki nanyini kyapa akiwaddeyo bwalina. Kati bwe balwawo okutuukiriza processes ezo olw'okuba mumanyi nti lands yeetegeka ebyapa yekuba ebyapa ne mwagala mutukuba ekitali kituufu. Kyova olaba leero tuvuddeyo ne tugamba nti ffe bajja ku nkomerero era bye batuwadde wano we tutuuse zirina obuzibu era nga tuddamu. Naye nsuubira nti singa abo batuwadde coordination tuba twanguwa okulaba ebizibu. Ate ejjukira nti 22 zonal offices zaffe ziri buli wamu. Mulaba mangu ekizibu ne mu communicatinga ne system yaffe ya land information system ebe communicatinga direct. Okula ne blame games ziba zivaawo kubanga kati ffe nga baminisita tubadde tetumanyi nnyo yadde tubadde tufuna abantu abeemulugunya naye nga tetumanyi obuzibu buvaawa. Era bwe namala obulaba nga njogedde ne Jeno Katumba ne ngano tulina okubeera nti tusupervisinga no coordinatinga exercise eno tetugirekera batekiniko bokka. Otherwise bajja kubanga bayombesa ministry nga balowooza naffe tubimanyi naye nga oba oli awo baministers tebamanyi kigenda mu maaso ku nsonga eno. Minister, ku nsonga ekiwandiiko ky'omubuulira kiiko kiraze nti land acquisition policy inamu obuzibu tetumanyi oba kino mugenda kitunuulira ddi musuubira nti kiyinza okugonjoola obuzibu. Ekyo tujja kubanga tukitunuulira kubanga etteeka kadde ddala Land Acquisition Act etteeka kadde. Bwe libanga kadde kati tulina ebintu ebyenjawulo ebiyingiddemu bingi. Oba oliawo abakola etteeka tebasobola kuba nga babitunuulira. Baga nti omuntu okufuna ettaka olina okuba ng'osasudde omuntu ssente ze zonna awatali kubeera nti omunyigiriza. Yes, tuyinza okugaa nti ekyo kituufu. Naye emitendera gino egiyitwamu n'okulaba nti authority eweebwa ministry okubanga etandika process n'egimaliriza tegiri elaborate bulungi. Bawadde ekyokulabirako nti bampita n'enteeka omukono ku instruments. Naye kati nkugambe process etandikira eri. Olina kwesiga batandise process. Naye ate singa baba bali mu ministry nga be babadde bakikola babeera held accountable. Oba omanyi nti bavunaanyizibwa bwe bakuwa wrong information be bavunaanyizibwa kubanga be babikoze. Tetuganye n'abeeri ewala naye tusobola okugaa nti nabo bavunaanyizibwa ne twetaaga process eri elaborate and detailed. Kubanga mulabye nti gye tulaga ebintu bigenda bikyuka ate n'okwetaaga okukozesa ettaka kugenda kweyongera. Luli abantu tebaafangayo ku ttaka ng'ekyo ekiteekeddwawo kyekyo. Naye kati olaba nti buli lunaku gavumenti eba eyagala ettaka okuteekako projects kola nguudo masanyalaze awalala waliwo minerals. Kati eyo process ebeera yeetaaga okuba nti eri elaborate and detailed okuba nti gavumenti egimanaginga bulungi n'abantu okuba nga bategeera bulungi kyekyetaagisa. Oyogedde nti ebyapa biri ebyogerwako ebitamanyiddwako simu ababiina. Ekyokubiri tulabye nti abantu abasukka mu 100 abamu baafa abamu tebamanyiddwa. Ab'enganda bano mugenda bayamba batufuna ebyapa. No, ekyo kyangu nnyo. Ate engeri okuva lwe twateekawo task force eno mu February era olaba nti bingi bye tukoze. Ekyo kyangu nnyo. Ab'enganda abaafa tubamanyi ne list twagiwa UNRA. Kyangu nnyo UNRA communicatinga ku families ezo okulaba nti bafuna letters of administration. Bwe bafuna letters of administration bwe buyinza obubaweebwa era baba basobola okubeera registered ku kyapa ne bateekebwa ku byapa ebiba biri mu systems zaffe. Abo abasenguka nabo basobola okubanoonya ne bamanya bali luddawa. Kye tugenda okwongeramu kwe kulaba nti abakola omulimu guno bakola omulimu
consultancies ze baali bakwasa omulimu zibadde zikola ziri reluctant oli bwajja yajja kunoonya ssente tafaayo oluusi abamu bwe bamala n'okufuna ssente zaabwe zonna ne ziggwayo ne bwaba tamaliriza mulimu ng'atambula yet terms zaaliwo ez'okukola omulimu kyova olaba nze njagala process eno ebeere ng'eri managed by government olaba babadde bagamba ne balooya kati looya akole ki mu kusaveeyinga oba okola physical plan yasobola kuyamba ku mateeka kubalabula nti kino kyekiba kikola kino kyekiba kikola kiri naye tulina bodies ez'enjawulo ze tulina okubeera nga tutaskinga okukola omulimu physical planners balina etteeka eribafuga basurveyors balina board balina etteeka eribafuga kati kitegeeza nti coordination ezo zonna zonna ziba zeetagisa ne local government kubanga olusi tugibuusa amaaso naye mujjukire projects za government zonna teziri mu Kampala wokka ziri mu bitundu district za Uganda ez'enjawulo eri local government kitegeeza nti tulina okukwatagana ennyo ne Honorable Magezi wamu ne permanent secretary we okulaba nti ne boards ezo oba yes district land boards physical planning committees kaawo zavunaanyizibwako zikola omulimu mu budde kyova olaba ngambye tugenda kukola roadmap tuteekewo oba roadmap eraga kikye tulina okukola naye n'ebintu ebirina okuba nga bigobererwa tumanyi nti district bwe muba mufunye fayiro za government infrastructure lwaki zitula zimala emyaka nga kaawo wooli go supervisinga district lwaki physical planning committee egaana ng'ate abaliyo bakozi ba government kati ebyo twetaaga okulaba nti streamlininga tuteekewo timelines bannayuganda babimanye n'abakozi babeere nga bali accountable okumanya nti kino bwe kiba kireeteddwa kirina okumala emyezi bwe giti oba ennaku bwe ziti tusobole okuba nti tutambula. Bakana Kaseke Central nga vice chairperson to interactize ne Ministry ya Lands ne UNRA ensonga zibadde nyingi naye ng'okusinga tutunuulira kubeera nga abantu bangi byapa byabwe bigenda eri UNRA bigenda eri Ministry of Lands naye ne batafuna obaoli mu budde so ng'ababaka oba nga committee tubadde tugezaako okuinteracting okumanya obuzibu buvaawa kubanga bw'otunulira land titles mpitirivu waliwo na factors 2,260 titles Ministry ya Lands egamba they are uncounted for so naye kirungi UNRA ekiralifayinze nti babirina era bagoberera so ng'ababaka tujja kuvaayo ne report okutunulira n'okugoyinga deep era tuveeyo ne recommendations kiki ekirina okukolebwa kubanga fakiti omuntu bw'omala okumuggyako ekyapa kye bw'ogamba nti kuliko missing information nga ggwe UNRA nga ggwe Ministry ya Lands otwala obuvunaanyizibwa omuntu ono okumubuulira so bakkiriza nti ekituufu waliwo obunafu mu communication era n'ekirala bw'otunuulira abantu abatanabeera compensated nti UNRA ekozesa ebifo by'abantu ng'eyisaawo enguudo era olaba abantu bayitirivu nnyo abatanabeera compensated kyokka nga article ya 26 mu constitution yaffe eragira bulungi nti omuntu anaasasulwanga mu budde nga gavumenti oba UNRA oba ekitongole kyonna tekinakozesa ttaka kirungi iddi yennyini mukyala kaginakkiriza nti kuno kutyoboola semateeka naye ebibuuzo bikyali bingi kuba naye yeekwasa Ministry of Finance nti yeba tetuwadde ssente pati ng'era olaba walina okubaawo bingi ebikanyizibwako naye kirungi ngaffe committee tujja kuva ne report tukole recommendations tulabe oba oliawo tusobola okuyamba ebitongole bino bisobole okutambula. Ku nsonga y'abantu bano abagambibwa nti baafa ebyapa bikyakwamidde bakulu kino tekireetawo omulyo abamu yeah of course olaba nti nabo bennyini tebabadde clear nga kubanga omuntu bw'aba yafa wateeka okubaawo eyamusikira so era nga committee tusabye full detail oba ensonga eno okwongera batunyonyole naddala byapa ki era biriwa era biri bimeka okulaba tutya bwe tuyinza okumanya ddala omuntu ono gw'ogamba nga yafa ddala tewaliwo yamusikira tewaliwo bamudira mu bigere so olaba olumu ensonga ng'ezo nga committee zegenda okwongera okutunuulira n'okulaba nti oba oliawo tuvaayo ne recommendation nakiki ekirina okukolebwa nga committee yaffe. No, of course Auditor General's report ngaffe committee kwe tusinziira ekulaga nti mulimu ebyapa ebimazeeyo emyaka 10
okusinziira ku Auditors General's Report eraga mulimu ebyapa bye balina okumala n'emyaka 10 naffe era kyetutunuulidde naye idi era tumutadde ku nninga tuwe updated report kuba bagise performance of titling by 2024 nga batuwa status but simanyi oba bakigenderedde tebatulaze in line of aging timwakifuna mwaka ki mumaze nakyo bbanga ki era mukisuubira kukiririzinga ddi naye tubagambye by Friday babe nga batuwadde updated list eraga buli kyapa kye bagamba nti balina bakifuna ddi. Alan Manja Sevenya, Member of Parliament, representative of Nakaseke Central. Basically, ED, Madam Kajina, who have tasked her to bring an updated report about the performance of titling by 2024, because it is not showing the aging that you received this land title you received it when. What's the procedure of releasing it, but basically I don't know why they had to reserve this information, but we have texted them that by Friday we need to get this detailed report showing the aging, because according to the Auditor General's report it shows that UNRA can spend with a land title even more than 10 years according to the Auditor General's report, but we have requested them to give us the unupdated list so that we can make a conclusive recommendation before Parliament. Yes, according to the Auditor General's report, that's what it shows. That, but unfortunately, the list they have given us from UNRA is not showing the aging. That's why we had to task them to bring a comprehensive list. UNRA ekunyizibwa ku nsonga ey'okulwa n'ebyapa. Ffenna tukimanyi bulungi nti nno buli wabeerawo pulojekiti ng'ey'oluguudo ettaka ery'abo baba bakosebwa nga balinako ebyapa wabaawo okukkaanya ne biweebwa UNRA esobole okuggyako ekitundu ekyo kyebeetutte. Ekisinga okwennyamiza kyekyokubeera nti babitwala mangu naye balwawo okubizza n'okubizza abantu batwala ebbanga ate era ne kiba kyampaka naye batunyonyodde ne batutegeeza ensonga gyensuubira nti nno egenda kulondoolwako ate egonjolwe. Naye twagala okukubiriza UNRA balekeraawo okukola emirimu gyabwe nga bagikola mu ngeri ey'okwemalirira bo nga bo. Kino kitongole kya gavumenti bakwatagane ne minisitule ekola ebyapa. Omulimu guno gwanguyizibweko kubanga bwe wabeerawo enkolagana wakati w'ebitongole bibiri ebya gavumenti tewali nsonga lwaki ebyapa biba tebiggwa mangu. Oba omuntu owa bulijjo asobola okufuna ekyapa kye mu mwezi gumu, naye lwaki ekyapa ky'omuntu gavumenti ng'eyita mu kitongole ekya UNRA ne Land Office bakuuma ekyapa ky'omuntu okumala emyaka 10 nga ne ssente zennyini tebannaba kuzifuna, oluusi ne ssente ne bazibasasula naye ate ne balwisaawo okufuna ebyapa. Tusaba enteekateeka eno babeere beesimbu eri bannayuganda era obumulumulu obutono buno bwe bwekwasa mbu mannya mbu abantu abamu baafa, abantu abamu bakyusa ebifo, bino byennyini bye babireeta kubanga balwawo okukola ku byapa by'abantu. Kufuna ekyapa ky'omuntu akosebwa pulojekiti y'ekkubo kikoleko mangu kimuddize, naye buli lwolwawo ennyo ng'oli awo okyanoonyereza nnyo kyekireeta bino byonna, naye nga tulowooza ensonga eno eteekeddwa okugonjoolwa n'okutandika ne leero. A title to be for transfer, it must be, for example, for some lease, it must be, still the lease must be running. But then you find that by the time the titles are submitted to land, Ministry of Land, the lease has expired. So it has got to be returned back for extension of lease. Or sometimes when the titles are, there is somebody's caveat. Caveat usually is of the effect that don't do anything in transaction on this title until you have informed me. So that process has to take. Oh, it's on a mortgage. One of the conditions of a mortgage is that don't part with the possession until you have informed me and I give consent. So those are some of the reasons why the titles are taking place. Because of this back and forward conditionalities which have got to be. It is when those are fulfilled, then eventually. Remember, Ministry of Lands
gives that information to UNRA. Now UNRA goes to the owner of the title, who goes now to the bank where you got a mortgage. You can see that distance. Now when they get that information, then they go through the same process and come back. By that time, a period has stayed. That's why they've delayed, and they have accumulated over time. Some people, when they get a title, it is 5 years lease. They don't think that it's an extension. So he thinks this is the title I have. And you know, UNRA has explained that they were using consultants. Those consultants maybe didn't care. Maybe they didn't have lawyers. So by the time the consultants ended their work, they just dumped all the titles to UNRA. At that time, UNRA hadn't constituted this current system. They were just passed on to Ministry of Lands. Now, on coming to transfer, you find the mortgages, you find the caveats, you find the titles have expired. That's why they did. But now, since the last encounter with the Parliamentary Committee, UNRA, Ministry of Lands and Works are working together so that this is expedited and this backlog can be now eliminated. Not very quickly, but at least not in the 10-15 years which had taken. Let's talk about the Land Acquisition Act that you are proposing to have some amendments. What are some of the amendments that you are? No, we are looking at the amendment itself which was submitted in Parliament, I think 4 years ago, sometime ago if you recall. The amendment it is a constitutional amendment because it is a constitution. The Land Acquisition Act has always been there. But this constitution of 1995 is the one which introduced that article, that before you acquire somebody's art, you must pay a fair, adequate compensation prior. That was not there before that constitution. Before the current constitution, what was there is paying a compensation. If it's not acceptable, it's put in court, and then the process goes on into adjudication until finalized. In the meantime, you can access your money. So that was now brought into the Constitution in the amendment that get the acquisition, I think is it Article 26, that you amend that article. Instead of saying prior to acquisition, say once the government chief value has obtained a valuation, say 200 million, and the owner of the land objects, then that value be deposited in the court. That will be sufficient action for the project to go on. And it was a compromise situation, win-win. You, the owner of the land, can access that money. At the same time, you are allowed to go to court and object. So you can enjoy the money as you object. And when the objection is in your favor, the government will pay the balance. That was a good win-win square, but the parliament, in its wisdom, at that time objected to it. We think we can mold it more properly and resubmit it, so that the interest of the country is put at heart. At no point in time has the government got all the money to compensate everybody. And yet, if government has signed, say, a loan with the World Bank, do Mutukula Road, if you don't start immediately, the penalties and interests are rising. And yet, the situation as we have it here, people are objecting. Money, even the little that is there, cannot be touched. Project cannot go on, and that's not healthy for the country. So when do you intend to retable this important amendment? It is still in the process. I think it's in the Ministry of Land internally. We are working on it, but we haven't submitted a cabinet paper for approval. But we are working on it because once bitten, twice shy. There are times we rushed, submitted, Parliament rejected. Now we don't want that. We want to be sure when you submit it goes through. So we have to look at the constitutional provisions where the citizens were saying, pay us immediately before taking over, fair, prompt payment. We're saying, look at the interest now of the country at large. Should the project stop because we are still pursuing your own personal interest? It's a guarantee, okay. So can you have this money now which is already valued
and agree to the valuation, and then we proceed. That's the balancing act now we are looking at. We are doing very wide consultations before we table it to cabinet for tabling to parliament. Thank you so much for your time. y'abantu abagambibwa nti baafa naye ng'ate ebyapa mugenda kuyamba muti abantu bano okufuna ebyapa byabwe kaakati ekiseera ebyapa ebyo byadda ebirala bigenda fabakase betiri emyaka 17 abantu awo ekiseera ekyo basizangayo ebyapa details zaabwe zonna tebazitekinga nga kakati bw'osaayo ekyapa kyo bakugamba saawo details even including the next of kin omuntu gwe weeyinza okugamba nti oba tumuweereza information tewali kidda oluvannyuma ne bagamba nti katulabe next of kin naye kati ekyo tekyaliyo kati ekirina okukolebwa still genda ku physically kubanga ekyapa kiri representing a piece on land genda ku area awo enyini ekyapa ekiriyo omuntu oyo awo yali buuza bona abali abo neighbors ona ali ludda wa so reallocation eyo etekiga ekiseera okuginoonya ate nga tetwagala kusamu mawulire ensi yayonooneka olulabamu nti kino ekyapa tekiriiko muntu nanyini kyo ng'abafere batuuse dda so kigenda kutwala akaseerako nga tunoonyereza privately n'eki tujja kutuuka waakiri ekyapa ky'omuntu kibeeraawo oluvannyuma netutuuka ku nanyini yennyini okusinga okussa mawulire ate omufeere najja n'akitwala so kijja kukolebwa era kijja kutuuka kitutte ekiseera kiwanvuko kyekivudde kijja wano mu committee of parliament kubanga ddala emyaka 10-15 miwanvu olina ekyapa ky'omuntu naye oso kitegeeza tinanyini kyoba oli awo taliyo yekwesesa mwoya kubanga ng'ekyapa kyo tekiriiwo mu ngalo zo okumala emyaka 10 waliwo obuzibu awo kwe kunoonyereza okukolebwa. Mu kiwandiiko kye muleese mulaze nti Land Acquisition Act yeetaagamu ennongooseza lwaki mutunuulidde embeera kaakati olaba era n'abamemba ba parliament babadde bakibuuza mutwala mutya mugenze mutya ne mukola enguudo ng'ate abantu abamu temubasasudde kaakati constitution mumanyi egamba nti osooka kusasula omuwendo omutuufu ogukkirizibwa nga tonatwala ttaka kaakati mulabyeho nawanika MD Kagina agambye sente ze mutuwa tezimala naye ate pulojekiti erina okutambula naye kaakati okubanga tetumenya mateeka Land Acquisition Act erina okutunuulibwamu manya nga siraba kujja mu gavumenti waliwo kyagezebwako okusaawo etteeka amendment wabe nti nno egavumenti weba egenda okutwala okusaawo pulojekiti zireme okubanga tezigenda mu maaso ate nga sente zitezisasuddwa kasamukiziga gavumenti value waivaayo tujja kumusasula ono miliyoni 2 ebyo bisibwe mu kooti abeegazira ne access kati ye yagambye tayagala 7 agende mu kooti naye pulojekiti ebenga egenda mu maaso kati eyo ze kind of amendment olwasooka parliament yakigaana kakati tukirongoosa mutebe tunakola tutya win-win situation manya tulina omuziziko munene mu constitution se constitutional matter nti bw'obanga ogenza okutwala ettaka ly'omuntu sooka omusasule omulwe ate mangu nnyo omuwendo oguli fair prior naye kati gavumenti erina sente zisasula prior ate nga pulojekiti erina okutambula tusayirinze ne World Bank nti oluguudo lw'omukutukula lulina okukolebwa naye ate bano abalwoduza balina okusasula kati pulojekiti erimirire kati awo tulina okulongoosa ku Land Acquisition. Yes. Minister.